Abatambuze babadde ku ngendo ez'enjawulo, abavuzi b'ebidduka kw'ossa n'ab'ebigere bonna bakonkumalidde mu kifo ky'ekayabwe oluvannyuma lw'abakuumaddembe okusalawo okuyimiriza entambula zonna okusobola okutaasa obulamu bw'abantu olw'amazzi agasazeeko Oluguudo. Motoka nnyingi zirabiddwako nga zikonkumalidde mu kifo kino nga tewali esobola kudda mabega wadde okugenda maaso. Mu kwogerako n'abavuzi b'ebidduka bino batubuulidde nga bwe basobeddwa ng'ekyokkola tebalina ng'ate n'ekyokulya tebakirabako. Moving is a problem. Now we are dying here with the hunger. Don't try and reverse behind to see whether you can get something to eat. Mbere tutabuse ko batulinze tuyingira wano ate ne batusala akaunti mu maaso tetugende mabega tetudda. Bano bagamba nti tebamanyi ddi banaaviirawo anti embeera yeeyongera kutabuka ng'amazzi geeyongera bweyongezi ate ku misinde emiyitirivu. Ab'ebyokwerinda bakola butaweera okutangira abantu okumala gasala Katonga era bakira bataddewo emiguwa egitangira abantu okusala. Abakulembeze betwogeddeko nabo basabye abantu okubeera obulindaala wabuleera baliko obweraliikirivu balaze nga bagamba nti abantu baabwe bakuyita mu kusoomoozebwa anti n'ekyokulya tebasobola kukifuna songa ne bizinensi tezitambula. Abalwadde abagenda mu malwaliro omuli Nkozi ne Gombe nabo tebakyasobola kusala. Bali mu kibuga ng'eggombola yange tuli mu matigga. Business zifudde, tewali kigenda kutambula. Abalwadde okugenda mu malwaliro Enkozi kati tusigazza Masaka. Nene Masaka n'abagenda Masaka tulinze kati ne Lwera yaddako essaawe. Kyayo n'abakozesa projects eziri ku Lwera ku Katonga bayinza okuba nga bagereko obuzizi olw'ensonga baziba amakubo. Wetuviriddewo ng'embeera ekyali ya bunkenke nga ne poliisi etandise okugobagana n'abatuuze abadde batandise okukola effujjo nga bagezaako okunyagulula emmaali y'abantu ku mmotoka. Sara Ndukohire nga yavunanyizibwa ku bidduka okuva mu kitongole kya UNRA twogeddeko naye n'ategeeza nti basazeewo okukyusa entambula era wano asabye abavuzi b'ebidduka okuwetera ku ssundiro ly'amafuta empigi erya Toto bayite empigi mu tawuni beeyongereyo ekanoni gye baneegattira ku Oluguudo olugenda Ssembabule. Assistant Superintendent of Police Lydia Tumushabe ayogerera poliisi y'omu Katonga aliko okulabula kwakoze eri abantu bano abakozesa Oluguudo lw'e Masaka okubeera abagendereza mu kaseera kano nga be kikwatako bwe basala entoto butya bwe bamalawo ekizibu kino.